Wa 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 -salam wa wa tuli kulutimbo lwemirembe mb. slamtv mwebale kutambula naffe program ekubo wano mukadde kwobulungamu nze mustapha muhamad mutuhe tuli ne shekhe waffe musomesa waffe okuva college enkowe sheekh idris ahmed akasujja muzukulu womuwalimu

obanga tuyina ebitwokya bingi nyo muramadani waliwo bwetuba tusoma ramaan nga babatusomesa ramadani walionga batunyonyo batuwao taarifu ya ramadan batugamba nti huwa al imsaaku kwerekereza naye msaaku kyebasooka okwogera mere nebayoka baleterako ebirala mere ebintu byonabyona ebyokweyagala oba ebigayaza nga bwewatusomesa mumusomo ogwayita bwewatulaga ni ramadan tetegeza kugayaalabona bigayaza nemuramaan bigobebwa bwogenderera bannafe abatunda emmere abainaestaran singa basiramu bwebabalanga ate muramaan ate batukira bufananyi bwamere ate rabika bulungi waliwo obufananyi obutambulawo butwagaliza ramalani enungi kubako ntende kajaga oba kajuisi oba kabinika kacayi kyokka ate batwagaliza kusiiba kulungi ate obufananyi batuwabulaga kulya lwaki ramalani eno kyetwatwale nyo nti kikulu mmere بسم, بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين no, no, أجمعين وبعد كاتي ري آية جتماني جبت سمرة بالكسر يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون كاتي آية ينبغو جفون الدين olaba nga ekigendererwa kyokusiiba ekisinga obukulu sikuleka byakulya nabyakunywa kubanga okuleka oburese byokulya nbyokunywa tebireeta takwa tekireeta takuwa ate nga ekigendeerwa mukusiiba kiki kufuna takuwaeodrem nze bwendeka okulya muksiib nokunywa tekinyongera imaani kyo kyoka okuleka ekyokulya nokunywa kikuyamba kikuyambako kubanga omuntu bwaba talidde entambula yebirowoozo byebayanjawulo ney omuntu alidde kaali omuntu bwaba talidde kwegamba omulaba nga emikisa gyegyokuyomba giba mitono era kyobula abantu mukisiibo bangi waliyo abasigalayo na bambazuulu naye bangi obalaba nga bakyuka ebigambo biba bitonotono kakati obutalya kiina kinene kikikola kumubiri gwomuntu nekimuyamba okutereza ate ebirala naye nga si kyekisembayo si kyekigenderwa kyokusiiba oba nkutegedde bulungi nti okusiiba kunafu yomubiri nekwongera omwoyo amaanyi na kuyinza okuba tikunafu yanyo buno omunafu buno obuli fysico naye kuu kukyusa omubiri gwomuntu kiraba nga bwolaba omuntu nti kwegamba mod ena ecyuka nga bwolaba omuntu nti oluusi ayinza okucyuka olwokubeera mukifo omuntu bwabeera nga aliwe waka oyinza omulaba nga bwaba atudde oba atudde muntebe atulanga bwayagala naye ate bwagenda ku bugenyi asigala ye muntu yoomu naye oyinza okumulaba nga entuula gyatulamu ndala oluusi ayinza okubanga a takigendera nabugenderezi naye obwongo bwo bucyuka bukyusi olwembeera gyalimu namanya nti kegamba oluusi takisaamu namaanyi gali awo takirowooza nakukirowooza naye yesanga bwesanze nti mb mubwongo bwe nga bumugamba nti tosobola kutulabwotyo kiraba nebwagenda mumuzikiti oyinza okusanga omuntu buli lwayingira omuzikiti ebigambo byayogera neneeisa geyeyisa nga eba yanjawulo kwegamba nti obwongo bwe bucyuka nebwe proguraming okusinzira ekifo kyalimu kakati nmbeera eno eyobutalya omuntu wabatalidde obwongobwe endowooza endaba gyebulaba ebintu ebayanjawulo kakati nekimuyamba okukola ebyo byayina okukola bwaba talidde mmer kakati kybalaba nikusiiba nga aimamu ibni ljawuzi bweyakwawuamnokusiiba kwabiti sa waliwo samrh n saum jawarih kakati omwybiri ku muntu omu kubanga era ebintu ebyobisatu omuntu yabirina kakati onomwoyo gwomuntu mukisiibo kinoasam jawarihnkati yembuza nti waliwo omuntu asiibako obwongo naye nga ebiyungo nomwoyo tebisiibye kakati omuntu asobola okusiiba ebiyungo kati biri ebirala ate nebitasiiba kyova omulaba nti aba asobola okubeerawo nga yasiibye emere eyo tagiridde naye nga muneeisa yetalina kyakyusiza Mobin tuwa bidara. Yori, wanda Alaihi Wasallam, gwa man lamye da zuri wal amala bihi wal jahal falai salillahi hajjafi an niyar da wa sharabahu wal ne hadithin dari gamanti rubba suwa imin omuntu ayinza okuba omusiibi naye nga talina kyaganyiddwa mu kusiiba kwe ila aljula wal atash okujjaku okulumwa enyonta nenjala kakati kiba kitegeeza nti okusiibawe al aqli neruuhu tebyetabye mu kusiiba kuno ey hadithi kyetegeza nti bino ebirala ebirina okusiiba tebyayingidde mu kusiiba kwe okugjako aljawarih ebiyungo ate olusi ebiyungo era nabyo biyinza okubanga si byonna olulimi lweterusiibye amasoge tegasibye nebifanana bweebityo naye nga lwolubuto olusiibye kubanga talidde emmere era takoze eki tanywedde mazzi kakati okusiiba kwobwongo bwo mukhalafatu lhawa kwekubeera nti ebintu byonna tobikolanga bwoyagala tobitunuliranga bwoyagala naye obikolanga allah subhana wataala bwayagala ati kwega nti obwongo bwo bwotuuka mukisiibu olina obukyusa olina okubupurogram nga bukoleki butambule nembeera yekisiiboa kakati omuntu bwaba yasiibye nabeera nga obwongo bwe bumugamba nti bwoba obadde otunda nyama kiro ebeera ya gram km0 naye nga asobola okuguza omuntu gramuzi 9a oba 8n50 acyakanga minzaani olwa siringi oyinza okulaba nga amb sente zaagenda okufuna mu gramuzi ezi ekikumi nga ziyinza okuba siringi nga k0mi kakati wadde nemubiseera ebitali ebya ramadan sikiba kituufu naye yali badde akyusa obwongo bwe mu ramadan aa ekintu ekyo si kitufu naye kakadi bwaba yasiibye nga obwongo bweekyo kimubuulira nti si kituufu kitegeeza nti obwongo bwe tebwapaticipatine mukusiiba olubuto lwokka lwe lwasiibeyasiibye ekiyungo ekiraba songa eri takkuwa aoina okufuna mukusiiba laalakum tattakun antaala bainaka wabaina gaabi elah wikaya kati obusungu bwa allah obusigala otaddewejigi teririiwo buba bukyakutukak butereevu kadi kibakitegeea nti ekigendewa mukusiiba gwe tonabakukitegeerasi mmere yoka ngaffe olsi bwetukitwala ekyokubiri kyoba oyina okuyigamu nti okusiiba kuno okw'ebyokulya kutuuka ekiseera ne kukoma nga ekisiibo kiweddeko naye biri ebirala byewasiibye mu kisiibo omwoyo ogwo okusiiba n naamagezi gokusiiba byo birinabirina continunga kuno okusiiba okwokulya nokunywa nebwekubangakukuvuddewo yeri laalakum tatakuunetaw eyogerwa muksib allah gayogera kyadakimrma alah kwa mukisiibo oba oluvanyuma lwakisiibo okufunira mukisiibo ekisiibo kikuyamba okufuna nosinziira notambulanakwo nekisiibo niwe kiba kiwedde ekiraba olwo lwobaliwa nti okusiibako okukoza eki okufunyemu kubanga kino ekyokulya nga bwetwogedde kiriko ekomo oluusi nkwabiyungo kwokka oluusi tubeera nti mukisiibo twongera okkola ki twongera kubirungi byetukola tugabula tulisa abanaku nebifanana bwe bityo nituba bakisa getuli naye ebyo tebirina kuggwaawo nga alamawana eweddewo byo birina okubeera nga bigenda mumaaso kakati olwo kyova olaba nga ramadaan alimu okuta omuntu minanaari okuva mumulirookuta ensingo yomuddu okuva mu muliro kakati tekijja mu magezi okubeera nti ddala oba otereddwa mumuliro bwebanga ramadaan bweweddeko noddayo kubanga byokola olmaan ari ebikuza mumuliro kale bayinza okuba waliwo hadithe abamu bateekamu bayina waliwo abagidaafa nabakolaki naye kwegamba bwoba watunoolidde amakulu gebigambo ebiri mu haditha eyobyonna bsauyks yakino it nnar wnanaye ekirimu nti byonna osobola obutabi wa naku nti kino kya munaku kumi kino kya munaku eziddako kino kya munaku ezisembayo naye munaku zonna asatu ate ebyo byebogerako byona ebisatu munauezasauni oba magfira ekiddako rahma ekiddako ituku manar byonna mu ramadaani yonna okuva lwetandika mpaka lwegwako byonna ebyo ebisatu biba bitambula omuntu asobola okunyikira okuviira ddala kuntandikwa ya ramadaani iukumnaar nagifuna ouli waliwo ga nti omuntu akola nyo awalu rahma wa ausatuhu mafira wa akhiruhu itiku min anar kankujeko okumulama katono nnyo neyngeera tuli mubuufu bwebbwebumu bwe omugagga baga nti omusajja akoze emyaka mingi omugagga bwayina obwo yakola etugenda okutsajakola natuka ekiseera nagagga wala omuntu anawona omuliro gwa allah naye yetaga kukola nyonyonyo bbanga dene awone nga muramadani en bwetugaa nti nga bwgaenti bwanyikira kumulundi ogusoka ne munaku ebiri asobola okuva mumuliro ensinga allah nagita naba nga ali mubagjana munaku biri namkisoboka kati singa abadde yasiibye nga abadde akoze ebirungi for example allah subuhaanau wataala namujulula oba namuteeka mumbeera nga takyasobola kwongerayo okusiiba ezinaku ebiri zasiibyi ezimumala okubeera nti ateewa okuva mumuliro kwegamba mubusiraamu nga bwebatera okutusomesa obusiramu kyebutudimandi nga kyebutugamba kutambula sikutuka okutuuka kirala okutuka obuyinza bwokutuuka buli mumukono gwa allah subhana wataala nebanabi wetebatuka apana tbatktbatukbatuka tebatuka kwegamba nti in e sense nti singa obadde ogamba kutuuka kati mubaka salllali wasallam emyaka gyeyafiirako bweoba oyagala kutegeeza kutuuka okutuuka kuba kufanana kutya twali tukyamwetaaga no yo nyo twali tukyamwetaaga kwegamba bingi naye kwegamba nti omuntu ona atambula eri allah subhanahu wataala wonna wamutwalidde abnfabatalina kyafiiriddwa kyekikulu ekirimu nti nomubaka salal wasallam awamu nokubeera nti ffe twasigala twali tukyamwetaaga eranga singa abaliwo basaahaba walio babuziza nti agende obanedda bonna bali basazewo nebakolaki tagenda naye ate yekululwe mukugenda keainakeyafiirwa alinakeyafiira eyafiirwaki kati naffe wonna wetuba tugendedde bwetuba nga tubade tutambula bulung tbauinaketufiiridwa ekizibu kekizibu kirimukubeera nti obadde totambula bulungi kakati ekyokutuuka kirala kgamba nti bweba okola emirimu emirungi nebwekiba kiki olaba waliwo hadithe egamba nti singa ekiyama kituuse nga omuntu ayina omuti mungalo ze ngaabadde eniayi yakolaki yakugusimba naye ngaalaba ekiyama kigenda kutuuka era ensi genda kukolaki kuzingibwako omubaka yaga nti bwaba asobola okugusimbe agusimbe teri agenda kugulya teri agenda kuguganyulwamu gugendakn naye yali atuyigiriza nti tewali cyansi erina kukusuba ekintu bweoba osobola okkikola kikole tthe extent nti nebwolaba nga ekiyama kigenda kukolaki kutuuka ngaolina omuti mungalo gusimbe kwegamba nti empeera ezokusimba omuti kwegamba osigalo jya zifuna nomate nwaliwo agenda oguganyulwamu oba nedda sifiirwa wadde gwo tegugasiza naye e kyokoze kirungi ntieniya nungi kobalaba nti nebwetuba nga tufuna wuzu nebwobeeraku nyanja mazzi mangi nyanja okuiako akakacupa kamiowoto obakadomola tekiina kyekikukolako naye bwobeerakunyanja obusiramu bwo bwekugamba olwokuba okudibuuda kubi nebwobeera ngaoinakini nebobeera kunyana kakacupa akamnal water aka haf liter bwekaba nga kakumala ku ba osena amazzi galeke ntyanti ndi kunyanja era bweokikola ekyo obalibwa mubadiibuuzi kakati gwe ebiseera ebimu olunsi oyinza obutamanya oyinza obutamanya gwe tomanyi bitonde bya allah subhanawataala biganyulwa mumazzi ago kariwe baotandika ogadibunda bwotyooyinza okubanga oyina byofiiriza naye gwe nga tobimanyi kubangaoli wetunulira wekka ebirala tokoze eki ebirala tobirowozezaako kakali okiraba nti singa munsi fenna tutambula bwetutyo ngaobusiramu bwebugamba yonsi eno yali badde erimu emirembe miyitirivu kitufu kiraba yalibadde erimu emirembe miyitirivu naye tujja netumanyiira kakali omuntu oyo bwamanyira okudibuuda bwatyo olwokuba ali kunyanja kakali atuuka ekiseera nebwabeera nga afuse musajja mugagga nolabanga olwokuba yalaba nti alina sente nyingi omwoyo guli ogwokubeera selfis gujja nigumulaga nti sente zino ye yekka yayina oziganyulwamu nga tatunulidde balala nemulemu okuwa ne sadaka nalemu okuyamba agandi sente zange naye bwabeeramu omutima guli ogua nti sente zali badde ezaabantu ekikumi obeeza egombolola enamba obeza allah subhaanawataala okuziwa nze nzekka sikigezo gendi kakati ate endowoozaeyo efanana bweteeotera kubirowozaati okusiiba nemere eabadde balowoza nti enjala zempeera enkulu enala okutuluma yempera enkulu fkyekitundu butundu kitundu butundu ebyungu bisiiba amagezi goneattitdattid yo mukisiiba eteekwa okucyuka endaba yebintu erina okucyuka osobole okubeera nti okusiibako okufunamu mubujjufu a tusoke tuwumuremaa olmprae nakyo kiriko ogundi kiriko obusiramu kyebukyogerako naye sikyekyokka nga bwetutera okwogera bulijo itugamba nti mubusiramu buli kimu kirina lwoolo yaakyo ofunaekintu aiambati nokusiiba ebintu ebyenjawulo bikolaki birina okwenyigiramu osobole okubeera nti faa olikulutimbo lwemirembe m ekubo tulina hekh idiris ahmad akasujja lubobo tulaba ramadani tuleme kutunulira fe byetwala okingira mubwongo nti byoka byoka byebikola okusiiba oba empeera eyiwabula waliwo ebirala byetwetaga okutereza tuloke tufuna empeera enzijuu eyka tuloke tutuke kukinyusi okusiibanga kwekutya allah subhanahu wa taala tuwumulamu katono tovaawo tukome